Minisita Opendi w'ebyobulamu ebisookerwako mu ggwanga Sarah Opendi ategeezezza nga Minisita w'ebyobulamu bwe bafungizza okulaba nga bakendeeza ku muwendo gw'abaana abazaalibwa nga tebannaweza myezi 9. Tetwagala kulaba nti abaana baffe abazaalibwa nga tebanatuuka bafa ate nga waliwo gavumenti enteekateeka gy'erina gy'esobola okutaasa obulamu bwabwe. Bino abyogeredde ku mukolo Uganda kwe yeegattidde ku nsi yonna okujjukira olunaku lw'abaana abazaalibwa nga tebanneetuuka. Agambye nti okusinziira ku kunoonyeza kwe bakoze mu ministry mu Uganda abaana 200,000 be bazaalibwa nga tebannaweza myezi 9 buli mwaka era ng'omuwendo guno guteeka Uganda mu kifo ky'13 mu nsi yonna okubeeramu abakyala abazaala abaana nga embuto teziwezezza myezi 9. Kubala kulaga nti mu ggwanga lyaffe kumpi abaana 14 mu buli 10 be bazaalibwa nga tebanatuuka myezi 9 nga bwe kyetaagisa. Ayongeddeko nti ebyembi bangi ku baana bano bafa amangu ddala nga baakazaalibwa olw'ensonga nti abazadde baabwe wamu n'abasawo tebalina bumanyirivu ku ngeri y'okubiika ssaako n'okubudaabuda abaana bano ate nga n'ebikozesebwa okulabirira abaana mu malwaliro ab'ekika kino tebiriiyo. Waliwo ebizibu kati abamu bafunanga balina nga high blood pressure kulwa high blood pressure ne bazaala abaana nga tebanatuuka. Oluusi malaria nakyo kireetera. Agamba nti agamu ku makubo ge bakutte okukendeeza ku muwendo gwa bamaama abazaala nga embuto tezinnatuuka wamu n'okulaba ng'abaana bwe bazaalibwa bakuzibwa ne batafa mulimu okusomesa abasawo n'abazadde ku ndabirira y'abaana abo wamu n'okusomesa bamaama engeri y'okwerabirira nga bagenda mu malwaliro okunywa eddagala nga bali mbuto. So kikulu nnyo abakyala okugenda mu ddwaliro nga bali lubuto for check up n'ekyokubiri kulaba nti bazaalira mu ddwaliro. Ayongeddeko nti batandise n'enkola gye bayise kangalo ey'abazadde okuteeka abaana ku kifuba asobole okukula. Kati nga kangalo method abamu tebabimanyi ozaala omwana nga tanatuuka bw'omuteeka ku kifuba kyo asobole okubeera obulungi ate amawuge gonna byonna ne bikula nga bwe kyetaagisa. Minisita w'abakadde ssaako n'abantu abaliko obulemu Sulaiman kye bakoze Madaada agambye nti abaana okuzaalibwa nga tebannatuuka oluusi bafuna obulema singa babeera tebalabiriddwa bulungi. Kuzaala omwana nga tanneetuuka n'otomulabirira bulungi bw'atafa afuna okukosebwa mu bulamu bwe, mu kukosebwa okwo muvaamu obulemu. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.